Eyali presidential candidate Joseph Kabuleta alumbye jeno Muhoozi Kainerugaba'. Tetumanyoba bino bina gwakati naye abasajja batuvuga speed. Guno mwaka mpya vibe mpya bulichimu kipya naye abasajja batutwalira ku speed. The Buzz UG tukugaman subscribinga onyigene kadeka notification osobola kwango funa updates zona mu entertainment current events na sports mwena abachali kumukutu The Buzz UG mwebali nyoku banga mche kumide kumukutu nafuwe tulikula bantuba tusa kowak na ye abasajja batuvuga speed muguno mwako mpya bata niseno kupredictinga ingeri banabwe jebana famu yali former presidential candidate Joseph Kabuleta avude nagama anti first son Muhoozi Kainerugaba'. Agenda kufa nga batabani ba Saddam Hussein eyali president wa Iraq. Bwe mwa mujukira bulungi eggwanga erya America lyalumba eggwanga erya Iraq ne bakuba Saddam Hussein eyali omukulembeze mu biseera ebyo era moro lutalo na batabani ba Saddam Hussein babiri nabo baalufiramu. Joseph Kabuleta gamanti batabani ba Saddam Hussein ababiri abafa mu lutalo America lo yabateekako bali baloza nti bagenda kudda mu bigere bya tata wabo bagenda kudda mu ntebe wabula tekyasoboka. Iraga mati abasajja bano nabo bali bakola ebikyamu bingi nga bali proud nga abantu babasiba batalina misango. So agamanti ne first son Muhoozi Kainerugaba'. Naye ajja kufa mu ngeri yemu nga batabani ba Saddam Hussein gye bafaamu. Abasajja tebasaga. Joseph Kabuleta alumbye first son. Era bino byonna Joseph Kabuleta kubyogera asinziira ku scenario eriwo ngabo mukimanyi nti political activist Kakwenza yakwatibwa era esawa zino bannayuganda abasinga siba mativu era bagamba nti esawa zino batandisewo ne campaign egamba nti free Kakwenza. Kakwenza yakwatibwa era kigambibwa nti esonga lwaki yakwatibwa yavuma Muhoozi Kainerugaba'. Ngakozesa omukutu gwe ogwa Twitter era bannayuganda bagamba nti Muhoozi Kainerugaba'. Yasindika abasajja be ne bakwata Kakwenza. So bannayuganda bagamba nti musajja ono yakwatibwa mu ngeri enkyamu tebakozesa mateeka tebakozesa mitendera mituufu okumukwata. So musajja Joseph Kabuleta avuddeyo n'alumba first son Muhoozi Kainerugaba'. Nagamba nti gwe musajja wepanga naye nawe ogenda kukomekerera nga batabani ba Saddam Hussein eyali president wa Iraq nabo bafiira mu lutalo America lwe yabateekako era obukulembeze bwabwe bwe bwakoma. Saddam Hussein mukimanyi nti abasajja bamuteeka ku kalaba. US yamukwata naye muteeka ku kalaba wabula batabani be nabo bafiira mu lutalo olwo US lwe yateeka ku ggwanga erya Iraq nga bageza kulaba nti balwanyisa Saddam Hussein eyali omukulembeze mu biseera ebyo. Omusajja alumbye jeno tasaga. Abasajja batuvuga speed. Guno mwaka gukyali mupya style mpya vibe mpya naye abasajja batuvuga speed. The Buzz UG frequent kyali kulaba ndikutusa ku updates zonna mu entertainment current events ne sports. Gwatana ba kusubscribinga subscribinga onyigene kadeka notification osobola kwango funa updates zonna mu entertainment current events ne sports.